Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga, Bukoba, Kyaggwe, akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange, era olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko ebyo ebiyambye ennyo Obuganda buno okunywera. Biki ebyo ebyayamba ennyo Obuganda okuba obunywevu nga buli ku musingi gulugulu? Era nga munnange teweerabira nti ebika byakola kinene nnyo okuyimirizaawo n'okunyweza obwakabaka. Era ng'olunaku olwaleero ntandise n'ekika eky'omusu. Ab'omusu nno munnange, bano be bayonja ebiyigo bya Kabaka byonna, era bano bayitibwa bannamusu. Okuviira ddala ku Kabaka Ndawula, be bavunaanyizibwa ku nju kalya kukka. Kikaawa e Kawoko yakomaga embugo Kabaka kwatuula nga bamumwa enviiri. Abo nno munnange be b'omusu. Ate ab'ekika eky'enjaza be baayiggiranga Kabaka enjovu ne bamutwalira amasanga. Baasiiganga mu lubiri omukyala eyayitibwanga oba ayitibwa Nakalyowa. Abo nno munnange be b'enjaza. Ne tugenda ku kika eky'ekinyomo. Ab'ekinyomo munnange baayambangako mu kulongoosa obuba bwa bakabaka. Ee, ab'ekinyomo baayambangako mu kulongoosa obuba bwa bakabaka. Ne tutuuka ku kika eky'entalaganya. Ab'entalaganya nno munnange baayigganga ne Kabaka, anti Nalumenya ye yakulemberanga Kimera ng'agenda okuyigga, okuva ku Kabaka Kateregga okutuusa ku Ssemakookiro, nga be bafuga essaza ly'Eggomba mu nsikirano, ab'entalaganya. Ne tugenda ku kika ekya Namuŋŋoona. Ab'ekika nno ekya Namuŋŋoona bakomazi ba Kabaka, ate jjajjaabwe Kajja Buwongwa yakwatanga nsawo ya Kintu. Abo nno munnange be bannamuŋŋoona. Bwe tuva awo ne tutuuka ku kika eky'ennyonyi Nakinsige. Ab'ennyonyi Nakinsige be bakuuma, ab'ennyonyi Nakinsige be bakuuma ekyoto Ggombolola, oba omuntu akuuma ekyoto kino ayitibwa musolooza, ate Kafuuma yafumba emmwanyi za Kabaka. Abo nno munnange be bannakinsige. Ab'ennyonyi ennyange, ab'ennyonyi ennyange be bakuuma ekyoto kya Kabaka eky'omu lubiri munda. Kabengwa yalunda ente ya Kabaka eyitibwa Kanywomu. Muyanja yabajja amaato ga Kabaka n'embazzi ye Nankunga. Abo nno munnange be b'ennyonyi ennyange. Abange, mulowooza ebyo si bikomezaawo? Iye, tuddiŋŋane ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.